Genda kumani. Gyebaleko musawo. Kale ssebo. Ye. Naawe gyebaleko. Kale musawo. Eh, mugamba mutya? Gyetuli musawo mpozzi mweyo. Sirina buzibu. Mbadde njagala kuyingirako keeyo munda. Waliyo omukyala wange bamulongoosezza ekiro yazadde balongo. Eh, ye mwe abalese omukyala ono eyazze ekiro. Eh. Eh, agenda atereera mwebale kusaba. Ebisibi ebindeese. Eh, ssebo. Just badde njagala kuyingirako eyo ndabe anfunireko kasente ak'okulya ewaka ze yabadde yaleseeyo zituweddeko. Abaana bazidiibuuze bambi. Amanda tewali mmere tewali kyokka ate kano akaana akasembayo kankaabirira okufa. Obadde oyagala kusaba ssente omulwadde? Eh, anti yakulabirira ewaka munnange. Kati ate akasente ke yaleseewo kaweddewo. Eh, badde gyala kuyingira eyo munda musaba akasente akokulya ewaka. Ssente z'okukozesa ewaka. Eh, nze bbaawe. Yasambirira. Anti kakati sandiganye naye obudde bulaba abalwadde n'obulaba be baleese buweddeko. Tukoma ssaawa 12 nzi zino zigenda mu emu. Temusobola kunsaasira kale nze nga ow'abaana ne ŋŋenda ne bampa akasente k'abaana. Ye ne kale ne waabeerayo omwezi naye ng'atuwa akasente k'okulya. Tekirina buzibu naye tetujja kusobola kubanga obudde buzibye. Bambi musawo taasa butaasa nkwegayiridde bwegayirizi yamba. Munnange nze nga nze omuntu nandikutaasiza naye etteeka lyaffe lye twateekawo teritukkiriza. Genda oyiyizeeko ewalala wano tekijja kusoboka. Si omwana asembayo ng'akaabanye kati badde nsaba at least oba gwe olinamu ng'enkumi bbiri ozinyambise ŋŋende omwana mufunire ekyokulya tali bulungi. Sirina wadde, sirina wadde 5. Tolina? Sirina ssebo. Kale tewali kyakukola. Kale batulabire. Kale kale.